Mwebale kwe kumira kumukutu kwa Ugandan Lifestyle. Nze Sekaba Murishid. Abagala okujjanja obulwadde oba ulcers, high blood pressure, sukaali, omugejjo n'amannyo agaali bwe buuka. Abasajja okusajja essanyu tebitambula bulungi. Bita ku 07 07 96 85 52. Ate n'obwabuli bw'eggwanga eddagala lino lijja kubeera nga likutuukako. Kati katusooka tuyiteko muzimu ku mboozi ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Famire y'omugenzi Yosefu Tamale Mirundi basobodde okukigako embuga era eno ne basaba okwetonda okusogyebwa okuva eri Obwakabaka bwa Buganda. Kale okuddibwamu kwabwe kwalabise nga kubawadde essanyu. Olw'ebyo munnange omugenzi bye yaleka akonjedde Obwakabaka okulumba Ssaabasajja Kabaka mwana we Ssangalyambogo kosa ne Nnaabagereka. Kati baneeno andooza kibadde kibanuumiriza ne bagamba wadde sifa abaakola ekintu ekyo naye naffe twetaaga okusaasibwa tusonyiyibwe. Omukyala Nina Rose akaseko kamuze ku matama. Lwaki? Na Rose ono omwaka ogujja 2025 ng'ennaku z'omwezi 8 gujja bbeera omwezi gw'okusatu. Yes, International Women's Day. Odo ekivulu kye ekisookedde ddala mu bulamu bwe kyandibeerawo. Kati eyaliko manager wa Bobi Wine tuba twogera kwa Agri Management ono nga ye Rollins Lubeja yakiri mu mitambo. Bano balaga nti beteefuteefu okumuteekerateekera concert. Nina Rose y'omu ku bakyala banene abalina music awerako era tubadde tukyalindiridde concert ye. Kati eno weenaggwa kitegeeza tujja bba tusigalidde kulinda concert y'omukyala Vinka naye alina music awera kw'ossa ne Chosen Becky. Kati bwe tweyongerayo ne tugendako wali eri w'omwami Amidu Asecheru omuvubuka akyali muto myaka 38 Papa Sidi. Kati ono alina obubaka byagenze maaso n'okuba ng'ateeka ku mukutu gwe ogwa Instagram ng'agamba nti I'm tired of hiding myself, it's time to be Pastor Kayanja ebyaffe obimanyi. Kati ekyasinze okwewuunyisa abantu ne bagamba ate kati lwaki ono bw'aba ayogera ku nsonga ezo ate ateekamu n'omusumba Kayanja. Kati ono kyabadde agezaako kakasa nti omukwano gwe bikukujjuka ti ye nago bali butoola era apostinze ekifaananyi ng'alaga ali ne musajja munne wakubadde nti ono waabali abakyerupe muzungu. So kati ebyo byasobodde okubeera nga ateekayo naye ekisinga okwewuunyisa abantu lwaki yataaginze Pastor Kayanja ku nsonga eno. Ogamba omuntu nti ebyaffe obimanyi wanga agamba nti mwebamu. Kati Papa Sidi oba teyayagadde kufa yekka oba lwaki yagasseemu omusumba oyo? Kuba munnange Pastor Kayanja bintu bingi nnyo ebadde bimwogerwako bye tutamanyi oba bituufu oba si bituufu ku sayidi eyo ey'abantu abakola omukwano gw'ebikukujjo. Kati omuntu ng'ono wagezaako n'ateekamu erinnya lye nsuubira nti alina okuba ng'alina obukakafu so si kwogera byanjwanjwa kuba ebyenjwanjwa bisibya. Omusumba alina following ewerako bantu bangi nnyo abasabira awo kuperako center. Kati gw'ovaayo n'ogamba nti kino oba kiri tekiba kirungi. So abamu bongedde n'okulaga nti waliwo akasimu ndowooza omukulu Jose Chameleone ke yakubidde Papa Sidi n'amugamba ekkubo ly'okutta ekyamu oli mutoononera bw'oba okola ebintu byo bikole nga ggwe so si kwononera balala. Bw'obanga baliko mu Lyon Island obanga laga ekifaananyi ekikyamu nti eyo ye direction ffe gye tukwata so nga si kituufu. Munnange bagamba mbulira gw'oyita naye nkubuulire empisa zo. Kati ggwe Papa Sidi w'ovaayo n'oyogera nga mwayimba ennyimba okuli Ememe Katale, Daniela n'endala nnyingi ne Jose Chameleone obanga agamba nti yalina ky'amanyiiko ku bintu bye wayingirira. Kati era ensonga za Jose Chameleone nga tweyongedde munda wano ye ne King Saha
promoter no nga yali agenda okumutegeka side zeye Denmark nga ye Miro yavuddeyo nayongera okutangaza ku nsonga ezo. Onono n'agamba nti entabo we yava bali bakkiriziganyiza ne Jose Chameleon ng'agenda mugulira tiketi emu. Era Jose Chameleon n'amugamba kale tewali buzibu nange njagulira Melody ticket tusobole okubanga tujja babiri. Kati manager wa Chameleon nga ye Mutima mbunanooma n'agamba bw'oba okimanyi nze tongulire tiketi Chameleon taliwo, no ticket no Chameleon. So ono yalabanga kijja kubeera nga kimuyingira namuga wamanyi Mutima sijja sobola kabiru ako kajja beera wagguluko era n'abireka kwe kusalawo afune omuyimbi omulala. Kati omuyimbi gwe yafuna yali King Saha. Kati wakati mukola ka Freya n'akateeka mbu ku status ye eno Mutima gye yagenda maso n'okubeera ng'akalaba n'akoogerako oba n'akomentingako ebintu ebitali bulungi. Era bino eno we yabikwata wakati we yali ng'anyumyamu ne King Saha n'amugamba munaabasajja bwe balabye akantu kanino ke nataddeyo baayogeddeyo bati nayo bati King Saha mukamusaba n'amugamba kaako. Era ndowooza mu kulaba Mutima bye yali akomentinze bye bimu ku byayongera ddala okunyiiza King Saha. Kati mu nsonga bw'etyo ne kibanga ekifaananyi kya Chameleon tokirabamu nnyo ensonga zaali wakati wa manager kusa ne promoter. Promoter agamba nze sina tiketi yo gwe manager. Ate nga ne manager agamba oba tongulidde tiketi Chameleon tumusuubira. Kati mu mbeera endala nga tweyongeddeyo basi eno nno yali eva e Juba ng'ejja wano mu ggwanga erya Uganda eya Bebeto eno waliyo kaawonawo asobodde okuvaayo n'abaako byayogera ku nsonga ezaaliwo. Agamba nti basi eno mu kugikolako obulumbaganyi basooka kukuba mupiira gwayo oluvannyuma ne bakuba kondakita ate ebyaddirira kwe kutta abaaliwo abamu then 13 ne babakulukusa ne babatwala awo. Batambulira ddala ebbanga eriwerako era nga kaawonawo wayongera okubanga abinnyonnyola. Akuddira mu luyimba taluwomya kankutereyo naawe wewuliririreko. Ekyokutta kibaweddeko. Nga musigadde nga bameka? Nga 13. Ne bagala tubaleke. Mazi. Ne batugamba kati mukwate wano. Ne batutambuza nga tuli ku mmundu. Nga bwe batuddusa. Bannange. Kyaka mailo zaweze nga 2. Nga babayingiza mu nsiko. Ne bana Allah wa buyinza kituufu. Emmotoka baagikubye 2:00 nga zigenda mu 3. Bwe twatuse bwe batuwumuza nti no mutuule wano tulinde bannaffe be babasawo kye tubatubakolera nga 7:00. Ngezo zonna essaawa mubadde mudduka buddusi? Tubadde tudduka nga batuddusa batutambuza nga siri mu ngatto. Maama! Ne batuambula ne batukebera buli eyabadde n'akasimu ne bakatwala biki passport abamu ne bagala tuzitwale omusajja kwaddeko mukuna passport tugala zikozesa kinizibalekere tubanaabamanyira kati abasembeyo okujja ne batugamba mugalamire kyemututunuulira ne batukuba ze baagadde ekiki baamaze ottukuba ne batandika kukaaya nawo kati tuleka baaki tubatte abalala basoose otutwani waga tubaleke tebakutawanyiza na mu kkubo tubaleke bagende ne batugamba mudduke ne tudduka twabadde 11 ne twatuuse ku meeni nga tuli 6 abalala batuuse ne bagwa mu kkubo nga 3 omu baamusigazza omukazi omu baamusigazza.